Florence Sera yomu kubatuze bebu duda bako sebu wa matabange na kuzo mwezi kumi na lumo mwezi gwe kumi omwako gwede negasanya wa makaga wenebili mebiona Sera ye ya lusomoka wabula abantu wasoba makumi atano balugula mwovulamu nabala nebasi matuka nebisago ono yomu kwa babase ngudwa government okuvebu duda nebatuali wa mudisukiti yebulambuli government jiyabazimbira mayumba Sera yomu kubantu abasoso kuganyulwa munju eziwera dalanka gamutano ezazimbiwa mu kitundu kino wablo wera likirivu bwalina checho kubanti abana babana tebagenda kusoma kubanga government we yabatadde atete wali masomero umwe bayinza kusomera naye kizibu je sanze wano kukam chechino okusokera dale songeno yabana okenda mu masomero sirikulaba nga abana bagenda ku somero abana balabanji bolekedde kizibu kyekimu because there is no schools and I have never seen any school omutesitesi omukulu mu ofiisi ya saba minister Christine guwatudde kintu abagumiza nti ensonga eno agenda kugituusa eri abakulu abayizi baddemu basome naddala b'ekibiina ekyomusanvu ennyumba tugifunye amazzi gajja amasanyalaze gajja okusoma kw'abaana taamu etandise amasomero gonna gatandise sibwe guli abaana abaffe abawano tetulina kubalwisa n'olwekyo ku mande ku bbalazi abaana bajja kutandika okusoma bagenda kusomera wa wano gwatudde agamba abatuuze bano batuuka ku nzikiriziganya ne gavumenti obutaddayo kubeera ku ttaka lye basenguddwako wabula gavumenti erisimbeko emiti gikuuma obutonde bw'ensi butaasa emigi gye girijja ekibambulira where they have left we have an agreement that they've signed that land shall be gazetted and trees planted because we do not want to encourage people to continue taking vacant occupation of those spaces which are put them at risk. Government yasubiza okuzimba amayumba lwenda gabudamya abakosebwa amataba wabula kikumi kyokkage gakazimbibwa atamala kikumi mu atano gali mu kuzimbibwa.